Omusajja Samto Eheyo ow'emyaka 25 yakwatiddwa abalwadde wamu n'abasawo mu ddwaliro Mbarara oluvannyuma lw'okufeera omulwadde n'amunyagako ensimbi eziweredde ddala 10,000. Tweheyo kwatibwa kiddiridde omulwadde gwafeze okukuba enduulu era n'agezaako okudduka kyokka ne bamutaayiza bamugalidde mu kaabuyonjo ne bamubuuza akana n'akataano lwakyabba abalwadde. Omukyala Samu gwafeze mu kutyo kungi annyonnyodde abapoliisi nga Samu bwamukwasizza ekisa ng'amugambye nti abadde afiiriddwa wabula ng'ayagala amuwe ku ssimu akubira ab'ewaabwe ababikire ate alabiddawo nga n'ensimbi ze azibbye. Poliisi ezze okutaasa omusajja ono abalwadde gwe babadde bakolako effujjo. Akulya poliisi asabye abakulira eddwaliro ly'e Mbarara okwongera ku bukuumi kuba abalwadde bangi banyagiddwako ebyabwe. So that they keep a screening whoever is there. Others may be posing as medical personnel when they are not. Others may be trying to pose as patients, like in this case, when they are not. So the hospital authorities should take care of the security. Tweheyo atwaliddwa ku poliisi e Mbarara ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Damba Waziri yakusakidde eggulu erino ku Rwabukedde TV.